Gideon! Wabula gwe nkuyita oli zimirira wano. Nkuyita oli eyo, nkuyita osirise. Obutika obuti simatama. Nja kukucapula gwe mpi. Olabika onneerabidde. Nze nakava Dubai. Gwe oli ogenze eka Dubai. Oba kitamu alina ezintwala e Dubai. Abasajja abagaga batwala Dubai. Yingira ofune bensi n'ogenda onaaba. Mama nakitanda gyali. Nkuyita otambula butambuzi. Pitaako wano. Mama nakitanda gyali. Fune bensi n'ogenda onaaba olina ky'onjagaza. Mwana gwe olina ky'onjagaza. Mama nakitende. Mama nakitende owe Dubai. Ha! Muchala bwoleka. Hey, yo weta. Nange. Wala sabu koye. Eh? Na kuzina wazze buto wenna. Misono mipya. Ah, mama nakitende. Wanze butowe nolinga wa miaka 15. Mademba kuoza ku bintu. Kale. Oli otia. Banna, buli omwali mukunjo gerera nga bwe nagenze Dubai, nga bwe nakomyewo sina kemba. Nabagambye munneso nyuma mama nakitende ya manye ebyange. Kati munaye nawe toyogera kimu bibiri nga tunayogera ku Dubai. Neno nkubulire. Nkubulire. Mukyala munnange. Omuntu yali sanye n'atambulako n'agenda kedba. Naddala kati nga mwaba kopi. Mwaba talina abalina abasajja abaavu. Era kati mulina okugenda ke Dubai oba Saudi nemukolako mu biyumba. Nze nagenze Dubai nagenze otuuka nga buli omu amanyi mukyala. Kati oze kunnangira. Oze kunnangira. Ate nkulangidde ki? Mama nakitende no nawe oyina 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 entondo buli kaseera okola ntondo ndi mukopo nawe ebiveeko gwe nagenda nkutimisa ejjo nakufunidde ekisajja e Dubai iwo nakufunidde ekisajja e Dubai kizungu kiwalapu nze nsobola okufunira omuna Uganda njagala nnyo ekifaganistan ekyo ekifaganistan nafunye omusajja mulungi muwanvu lugogofu nze mama nakitende simanyi kyogenda kukola ekisajja oyagala okiraba byampankuwe byampankuwe byampankuwenjagala nkuwe mpa ku majani ompe ne sukaali n'amazzi agookya oba ontereko kuno akagaati oba kadonati kadonati ompe ekisajja ekizungu kiriwo ntirina ku ssimu njogera naye nze n'akava Dubai tomanyi ate nzirayo odayo nange odayo nange chai ali wali kupimisa. Njakufuna. Ha! Bana gwe mama na kisende tumanyi Dubai wa nyuma. Oyagala jiko mmeka. Eh? Ntera mubiri. Takumaro oyo. Ha, linda ko kanzi jenga bwotera. Linda ko. Nayo rukazi runo. Kwaluroza buli omufala. Ntera ako ne muno. Bana gera Brighton ya hizo okudde olweggulo nga yagala eh. Ha Brighton ya hizo okudde olweggulo nga yagala chai. Kali. Mm. Mm. Na mu bibiri. Ah, yongeramu era. Yongeramu era. Ezo zimala. Ah. Kali. Ah, toko linde ku. Ha. Kali kuno teka, kone kuno teka ku kwasowani. Ne kuno ntera ako owencha, owencha. Ah. Neyanziza. Linda ko. Kati atogwa omuntu agenda okumpa omusajja oyagala kwesitulira. Tugende wali eri, jangu tugende. Mwana kitere, kale okimanyi mbadde sikisuubira. Nti. Eh. Eh.
Dubai teri sukari. Mama nachitendi. Dubai teri sukari. Ochikoze nze mama bula. Dubai teri sukari. Ah. Wanwaleto butete hivyo no kukonyi hako numara nusabiliza sente. Mpa sente mkwe sukari. Tubda muku mmanyi. Bosa zewo. Mbuza mza. Boya gana kutambule. Wagande nonya. Boya gana kutambule. Nange to mmanyira. Tubda muku mmanyira. Olika naku kweka kopi. Olangira vanuwa noku kopi. Olika kopi. Masikini. Olabo kula sukari jike kulizona. Ngaiwe pankange wabadde Dubai. Kenya Dubai ofu. Anuwa nchele kankubuli. Teto damu kumani. Anchi kankubuli. Tocha alimu kwa mkwa. Wachukubuli la mazima. Racho duka mungu. Eh. Ouli densoni. Ouli densoni. Mana chile kankubuli. Indi wange. Ogo mtima omubi. Indi wange. Olimu kopi.